Ha! Kino ekisajja nga kinnyambye ne kitalaba jaketi eno. Abakugiraba badde empoze yanjalula esiridde. Teyandifuuse nziro. Aho! Naye obuzibu bwe tulina obumanyi bulungi. Buzibu ki? Nakugamba nti guno oguwala tegusobola kubanga kino ekintu bwe gukitambuza gwokka. Ng'oguwala gulina omuntu agubalira ate nga mubazi nnyo nga nekyakola akimanyi bulungi. Nakirabirawo ng'omwana oyo talina mutwe gukola bintu ebyo ng'ali yekka. Naye ani guteeba ani akirimu? Angela. Angela yali emabega wabi? Ekyana ye baamula okukibbako akasawo, baakisikako akasawo. Kyagenda direct nza ne kinyumiza Angela. Angela n'ateebuzaabuza nakuo yadde wabula n'akigamba direct tuteri mulala akirimu. Newuunyiza Angela. Can you imagine? Angela n'apitira yampisa ewuwe. Nze nga mmalina mpapya waliwo ekikutuka. Nze nga mmanyi nti nno oba kiki? N'empapa ne ŋŋenda. Ŋŋenda okutuuka ewa Angela ng'oguwala guli mu ddiro gwe nagutunula gukimba guki bwe gwesesa. Kugamba nga gundaga nti guli class above. Gundaga nti ebyange tebikirina makulu. Natunuulidde oguwala nga sigumala. Angela n'alyoka avaayo n'ayimirira ku magulu ge abiri. Nannumiriza nti ffe tulina ensawo y'omuwala. Angela afaaki? Ekyo kye neebuuza. Kiki ekiri emabega wa kino kyakola? Simanyi. Kubanga weebuuza ekigendererwa kye. Sikimanyi. Natunuulidde Angela nga simumala. Nantunuulira Angela bwe ntigasa. Angela n'alyoka agamba, manyi by'osobola okukola. Era teriiyo kirala, teriiyo mulala. Eyo ensawo y'oyo omuwala gw'ogirina. Muddize ensawo, kola kintu kimu. Ensawo gituwe, ekyo kiki? Nkimanyi wali onoonya mbujulizi. Ne mubuuza. N'alyoka ntegeeza mbu, simanya nkumanyi nnyo manyi ky'osobola okukola. Ne mubuuza omumanyi gw'olowooza nti omumanyi. Kati bw'oba olugirumiza twaliyo ffenna. N'atuuka n'okugamba kino, okumanya gw'obiina olunaku lwe nasembayo okubeera naawe wandaga nno tukole ekisoboka omuwala we tumuggyeko ebintu ebyo, tumuggyeko obujulizi. Ne mugamba Angela gwe omuntu eyali badde ampita ne tutuula babiri nze naawe. Ne tubaako ebintu bye twogera ng'abantu. Osazeewo okumpita mu maaso g'ogwo oguwala n'aŋŋamba kola ekintu kimu. Kumyawo ebintu by'omuwala. Angela, ekisookera ddala, simanyi kyagoba. Ni Angela mmanyi. Angela mumanyi. Senga abadde tamumanyi, nandigambye tamanyi kye nsobola kukola. Angela amanyi kye nsobola okukola. Bwe tuba nga we tutuuse, kandiringe naye. Angela mundekere. Teekamu ekinamba kye ky'essimu. Obisigadde obindekere. Yanguwa. Ndimu kuita atoli mkutamula. Eh? Utade muna unyo. Timo, ogina kuberango kumia diyo kuberango swaza swaza. Ngumika kumswaza ere jetubati. Tuku mnyeru newako reo cha swaza. Baneba wa ulienga watuni mkunene ngana. Mkumanyira ichi. Mchifocha kunye nyono kunga ambani kuwabate na ye. Oli mkunga matino kumanyira. Kwa ino mtu kwa sasa na ye? Yes. Kati mwonja gala nkuka kaso na gulwarero. E banga lio nako mango mmanyira. Ngoveno malake mire mbo stressinga maka muna. Ocha sanga nyo mifo webiti. Na usinga kau. Sige na kukiliza. Kaya kaka na pasaja kapo ya telewa ni migati wa. Uno. Angelo gambaji. Tewali. Mbede nziyo na simo kuku. Nga ntuse. Olibulu unji? Olibulu unji. Nkwise, njugire munawe. Kubanga mpise Angela bwe mmanyi era mmanyi. Bino okola byaki? Ebiri wa mukwano. Angela tumanyiganye. Nino lwaki otuuka okubeera emabega wa lekyo n'obeera ng'omukozesa obeere ng'onsekeeterera. Bwe baakugambye. Ofaaki? Bwe baakugambye. Yes, era bwe kiri. Ekibuuzo, okimanyi nze ali emabega waakyo. Nze yakuleetera Rachel. Baakugamba Rachel nze yamuleeta mu mulimu guno.
Naliyo jamwe kubide bifana nyo. Diru ya mwena najirina mwa mkono. Katevyo nati tubigenda mo. What you do? Nyamba. Okwate bifana nyibyo na. Biyo yina. Nerecho biya yina. Obijeyo, obimpe. Tulenga chino tuche mali. Zabu yungwa na uogwa. Mbwemba sesobode. Anji biyangi biye solo kolo obimanyi. Anji na Fredo umumanyi. Omanyi Fredo chen solo kola. Omanyi buli chimuji. Saga la bukuga amba bukambi inti chino. Katikwe, katika nkubuli lebga mzei. Muboti sati sanzi jam. Nze Angela siri muruburu waba kazi batisi batisi bwa. Kutisa tisi. Kuwa nkakasa. Nanke bien sobolo kolo obimanyi. Kati bwoba obimanyi. Badde sikusubira kuyimirira maaso gange. N'otandika kungamba nti manyi byosobolo kola bikole. Olinda ki? Kyeki kusibye. Bikole. Towetaga kumpita kuntuuza, kunyimiriza, kutandika kumbuulira biki byosobola kola. Nga bw'obirina era nga bwe mbimanyi bikole. Ekirungi naawe omanyi Angela yaani ne byasobola okukola. Sisuubira muntu alinga gwe Angela kuza. Ekiddanga namu kumpi tayita naawe kungamba byakisirisiri. Sort yourself. Naye mulangira naawe leka. Era ntuuse nga yekywakywa naayomba biki. Nikyo njagala okukakasa. Lekera okweraliikirira. Buli kimu kigenda kutambula bulungi. Yanga nkuba kuki. Tasobola kunguba naawe. Bwetwa weeralikira buli kimu kigenda kutambula mazzi. Yogedde bingi. Ebitutuusizza okubeera tino tuyombagana. Naye si kirungi kubeera nti abantu bemubeera nga musoowaganye ne mubeera nga mulemera mu mbeera eyo okubeera nga buli muntu asibidde mu nnessubbuuza. Nolwekyo nkusaba ekintu kimu. Bwe wabeerawo embeera yonna ekuyisizza obubi okuva ekintu kino ekyatandise, nsaba kisonyiwa. Nsaba kunsonyiwa. Tuve mu mbeera eyo okubeera nga omuntu asibidde mu nnessubbuuza n'okuyombagana. Naye naawe nkusaba ekintu kimu. Nti bwe wabeerawo embeera yonna n'ebeera ekutuuseeko oba obeera ng'olina abantu b'ogenda okugenda wonna, okukeera enkya n'okwata akasimu n'okubeera omwagalwa wo oba omwami wo n'omugamba nti nno ngenda wano, oba tolina tteeka ly'obunyi. Kuwakkirizagana siyinza kuva mu bbanga n'embeera nga jjuma ate siyinza kuyumbira muntu gwe saagala. Nkuyumbi olw'okubeera nti nkwagala nga mukyala wo. Nolwekyo nange nyinza okubeera nga sensizaamu bulungi ekikuyisa bubi, nsaba kunsonyiwa. Tekigenda kuddamu. Waawulira bulungi, obudde buno oli mu kwetondera nze. Ekyokusonyiwa si kibi. Naye ate ogendagenda watondera emunyeenyo yonna gy'ozze onswaza. Gye tuvudde onswazizaswaziza ne tukomawo ne waka n'oyomba, banneba bonna batuwulidde nti oyomba, ogenda kuddayo betondere nabo. Kimuntu genda kubeera mu enyo embeera mpakadde, nga bw'onswaza bw'okomawo bwe weetonda, bw'onswaza bw'okomawo bwe weetonda, naye nga tozzeeyo gy'omwanswazizza. Ekirungi olina obusungu bwo bwettumbizi, bw'onyiiga oyagala onyiige, okakase buli muntu nti onyiize nti oli mutuufu. Kyangu nnyo. Bali ab'ekifo kyemanyi tobalinaako Luganda. Ekyo kyo kireke. Kubanga ne bwe baali badde bo ng'akedde enkya n'asanga mukyala we ng'amusanze mu mbeera etategeerekeka naye asobola okweyisa bw'atyo. Kino ekintu ky'omuntu okuyombera omuntu we, buli muntu amanyi bw'akikola. Tewaliwo kyo ekinenyezebwa. Kino ekya wano kireke buli muntu alina maka ge. Nze kasita mbeera nga neetondedde ggwe. Bwe buzibu olina Timo. Ggwe weeyagaliza wekka. Weeyagaliza wekka tofa ku balala. Ggwe oyagala nze mbeere nga nkubuulira bye mba ngenda okukola. Naye ggwe emirundi emeka n'ontegeeza ku by'ogenda okukola. Oba lw'onneebuuzaako. Kati wantu basalawo buli omu akola ebibye. Kola bibyo nkola ebyange. And by the way, mpulira nga saagala kutunulako. Mpulira ng'ontuuse. Funa gy'oba osula sigenda kusula naawe.
Emotoka yo wele solo gende we baba. Ne dilo gazi. Genda we baba. Na hotu sewo. Eh, hotu sewo. And by the way, ulimufumbu wa wasa domu kazu wukubi. Wa wasa kwe wanyama ugwa. Genda jida kula bidira. Hakuonye nako. Katulala Rose. Echi soko mubaka na mofonye ya ntoseko. Ani? Nububaka ya mpande. Gwe watu mia janti ise tise. Na echi no nchikoze kubodi mpano kwa. Nga bantu kale abali bakola ganyeko. Temudamu. Chotemuchidamu. Chine unyi santi atena ulimiza nye jejechi falafala. Kuhoma umpanyi bulu unji. Ntimubantu haba tisi wa sirimu. Katewandi malide musajja visera vya kuja kutandika kuntisa tisa. Ansabe bifana nyinzai ya bimukuba. Wamugambia nzai alimu diru enoyo nanzai liye mabiga. Nzai ya tuwala yomu wala. Omuwala nzai ya mule itamu diru. Angela ufachi nangi. Gwegwe nino kubuza chichu ufana angi. Ufachi nensi. Osinzira kuchi uwega tene chechu wala. Ofumvu vire. Nga china chintuwa chitani kafine mune mtu kwa dimu fina fine banga. Na yeku sazo chichu ofa. Wega senomu wala. Guo singanyo obu singanyi. He? Okakasa ogenda kumela kono yu msajia. Yika mkubuza. Ogenda. Kukumi ya di. Okumpa iliza bie manye ni yosita manye. Chichu ya nkuwa iliza cho otamanye. Nza kusindiki dayo msajia. Obuzibu obuli uo. Obaya na mwari ya batakumanyi na otandiko beka la kasi zako. No jane wangi. Notandiko kuneka na kasi zako. Ruthi nkumanyi vyo sobolo kola na vyo tasobola. Kateza chikuneo njisako chiti chintu chimu. Bulina kwa lugwa kunisikuwe kulu mideza nchi wa mmanyi. Kakasa mmanyi. Nkumanyi. Ruthi nkumanyi. Olaba na nzalata mmanyi. Kati guanya mmanyi. Kati ulini. Toi inacho mmanyi iku. Kuno kulabula. China chintu chelimuli mkubamu kilamu. Chaba libu abulu unji. Bananyi ni chaba chilimu. Bachi balabulu unji. Kati sagalo utagali. Ogenda kutagala ogwe mugapu ze nyini entufu ngomuzanya we gwabalibwa ekyokola okimanyi kibulira omusajjawo akikola ekyo kigwewo ne bwona atagala n'okubeno n'okubeno n'okubeeri ogenda gwa mugapu entufu pole sala kankuleka kintu kyo toddamu kumpita mbintu byo byakisiru nga bw'omanyi nti nno mwabala bulungi omuzannyo gwammwe mugumale mugubale nga bwewagubala mugumalirize genda maso n'ebyokola Ngezezaako kukulabula ekisaanidde kubanga mpulira saagala ogwe mu buzibu nze ndowooza wali ekuŋŋanyizza ng'omuntu n'ova mu bintu eby'ekisiru simanyi kiki kikuwaga simanyi lwaki weeyisa nga bwe weeyisa so singa osalawo omukusalawo okutuufu byonna ebyali kutuuseeko nze ndowooza oba obisazeeko weetadde ne Angel Angela gwe weesigudde tukolaganye ebbanga ddene Yoto manyi muwendo batu watandika di obapakati. Esawa zino olimu banga botu ndaganti oli wachitalo. Neyo kasi ogenda kumalako. Singa Fredo asala wensala wena jana abasa ze. Kwa kasi ogenda kumalako nayo. Esawa zino mbileje weta de. Angela gobe sibieko. Esawa zino boba wakumenyeka magulu. Gamenyeka buomu. Boba wakuziki wogenda buomu. Kubate ye Angela. Tuina wetumuteka. Ate gwota sobola kujja. So nze ndowooza togeze Safredo. Kola okusala okutufu mu ntegeerayo weewala ebinaddako. Wow, bravo. Let me ask you a question. Ompita otya? Lwaki onnumirirwa? Kwa mushuwa naawe tommanyi. Tommanyi omanyi oli Rachel eyali amaguka. Yali yewunza, but you do not know me. I'm sure okoye okumponinga. Otegera. Buli sawa, I'm warning you, my dear. Nze nno nabikoye. Ate n'ekirala. Wemba mwali mwagala okunzita. Nga Freda yagala okunzita. Yali alina kunzita that time we were skin saw. But you just took a bag. A mere bag. Aine chimpa amani. Kozi mwandagako kye musobola okukola. Kati I can also show you. Chensobola. Okujja kongo yagala nkulage sample.
I can definitely do that. So to ungezes. Ate bigambo mbikoye. Do something more. Omulo ne Yesuzech. I'm going to go to the house. Kandaba magenda.